nze bwe ntunuulira bwenti ndaba ejje lya Katonda. Yesu yebazibwe. Amen. Bw'oyinza obutakitegeera naye olunaku lwe kiribeera olwo lwennyini nnyini lw'ogenda okugulumiza Katonda. Yesu yebazibwe. Bwe kirituukirira ng'oyimiridde mu nkuyanja y'abantu ng'oliko b'oteekako emikono okusumululwa lw'oligamba nti kituufu Katonda yali yammanya dda. Haleluya. Lw'olitegeera nti mu butuufu ye Katonda yamanya amagenda gange nga nze sirowoozanga nako. Haleluya. Osaanidde omanye ekintu eki kimu nti Katonda yalina pulaani nga gwe tonaba na kulowooza kuzaalibwa ng'amanyi tojja kuzaalibwa. Yesu yebazibwe. Haleluya. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Otuuseewo 13 ayina Bayibuli y'Oluganda osobola okutandikirawo okusoma. Ku lunaku olwo n'afuluma mu nnyumba n'atula ku mabbali g'ennyanja n'okusaabala n'asaabala mu lyato n'atula ekibiina kyonna kiyimirira ku ttale. Genda mu maaso n'ayogera nabo n'agamba atya mu ngero n'agamba nti laba omusizi yafuluma okusiga we yali ng'asiga ensigo endala ne zigwa ku mabbali g'ekkubo ennyingi n'ennyonyi ne zijja ne zirya ennyonyi ne zizirya genda mu maaso endala ne zigwa awaali enjazi awatali ttaka lingi amangu ago ne zimera kubanga tezaalina ttaka mpanvu. Enjuba bwe yavaayo ne ziwotookerera kubanga tezaalina mazzi tezaalina mizzi genda mu maaso ne zikala endala ne zigwa ku maggwa amaggwa ne gazizisa genda mu maaso endala ne zigwa ku ttaka eddungi ne zibala emmere endala kikumi endala nkaaga endala amakumi asatu alina amatu ne bw'okomaawo. Haleluya. Bayibuli etugambye nga tutandika nti ku lunaku olwo, haleluya, Yesu n'afuluma mu nju n'atula ku mabbali g'ennyanja, ebibiina bingi ne bimukuŋŋaanirako n'okusaabala n'asaabala mu lyato n'atuula, ekibiina kyonna ne kiyimirira ku ttale. Haleluya. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Haleluya. Bayibuli etugambye nti ku lunaku olwo Yesu n'afuluma mu nnyumba n'atuula ku ttale. Haleluya. Naye weebuuze mu mutima gwo, igwe, ddala omusajja ono Yesu ekigendererwa kye oba ebigendererwa bye ku nsi byali kiki? Haleluya. Bw'omala okusoma ennyiriri zino osaanidde okutwala akaseera Omwoyo Omutukuvu akubikkulire osobole okutegeera, kubanga bw'omala okutegeera ekyo ky'otegedde kye kikola omugaso mu bulamu bwo naawe. Haleluya. Bayibuli etugambye nti ku lunaku olwo Yesu n'afuluma mu nnyumba ne yeetuulira ku mabbali g'ennyanja. Haleluya. Tukimanyi bulungi nti Yesu yalina ekigendererwa ky'okuzaalibwa ku nsi. Ekyo buli omu kikola ki? Era nga tusoma ennyiriri zino, Bayibuli etutegeeza ebimu ku bigendererwa bye, ezimu ku ngendo ze yakolanga. Yesu yebazibwe. Engendo ze yatambulanga, emirimu gye yakolanga. Haleluya. Wano wonna Bayibuli etulaga nga Yesu aliko by'akola. Haleluya. Bizinensi ya Yesu ku nsi kyali ekintu eki? Kulokola mwana wa muntu. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Omulimu gwe gwonna oba gwokka ogwamuleeta ku nsi kyali ekintu kimu,
omwana w'omuntu alokoleddwa atya. Haleluya. Ekyobugagga ki kye yali asinga okwetaaga? Oba bwe buba busuubuzi, buli kaseera alinga alowooza ku kubeera nga ateekwa okukyusa abo bonna abaali mu maanyi g'ekizikiza, abo bonna abaali batuulibwako emizimu, abaali bawambibwa Sitaani nga bateekwa okuvaayo bayingire mu bwakabaka bwa Katonda. Haleluya. Buli bwe yakeeranga ku makya bw'ati nga ky'ekintu kyokka ky'alowooza, nga naawe bw'okeera nga buli kaseera olowooza ku mulimu gwo kubanga gwe gujja okuwa ssente, oluvannyuma weeyambise ssente weetuuseeko by'okola ki? By'oyagala. Nga gwe buli kaseera olowooza ku mulimu gwo, nga gwe buli kaseera olowooza ku bizinensi yo. Haleluya. Ne Yesu bizinensi ye yali ekintu kimu. Ndokodde nti omwana w'omuntu, ntasizza ntya baganda bange bano, mbajje ntya mu bufuge bwa Sitaani. Haleluya. Kubanga Bayibuli etugamba nti twatwalibwa mu bunyage awatali nsonga. Haleluya. Tulivaayo era ku bwereere. Yesu yebazibwe. Watwalibwa mu bunyage bwa Sitaani nga tomanyi. Ekyo tokivunaanibwa kubanga ekibi kyasalako olubereberye lwaffe. Haleluya. Adamu bwe yazaalibwa, mukama waffe Yesu yebazibwe, n'atondebwa omubeezi w'ekkaawa, ne Sitaani n'ayingirawo. Ebyaddirirawo mubimanyi bulungi, omuntu n'akola ki? Ekyo Bayibuli kyeyogerako nti mu bunyage bwa Sitaani mwatwalibwa ku bwereere era mulivaayo ku bwereere. Haleluya. Yesu yebazibwe. Naye nga mission ye yagituukiriza yandi ye Yesu. Haleluya. Ye buli kaseera ng'alowooza ku kintu kimu, nteekwa okubaako omusajja oba omukyala gwe ntaasa. Kyeva Bayibuli egamba nti bwe yamala okufikibwako amafuta, haleluya, n'omwoyo omutukuvu n'amaanyi, n'atambulanga ng'akola bulungi. Haleluya. Ekigendererwa kye kyali kulokola muntu, kyali kutaasa muntu, kyali kuwonya mwana wa muntu, ye bizinensi ye. Haleluya. Yokka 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 nga kyalowoozaako. Naye ekikwewuunyisa wano Bayibuli etugambye nti n'afuluma mu nnyumba ne yeetuulira ku lubalama lwaki? Lw'ennyanja. Kakati wano we njagala omusajja oba omukyala atandike okubaako by'abikkulirwa. Haleluya. Yesu newankubadde ng'ekigendererwa kye kyali kya kutaasa gw'obanze. Haleluya. Teyateeka kyali ate tekimwetaagisa. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Newankubadde ng'ekigendererwa kye kyali kya kulokola mwana wa muntu, naye ate teyaleeteranga muntu kulokoka mu bukake. Haleluya. Bayibuli yetugambye nti bw'afuluma mu nnyumba ne yeetuulira ku lubalama. Ekyaddirira nga ye yeetulidde ku lubalama, ebibiina bingi ne bimugoberera. Kama waffe Yesu yebazibwe. Ebibiina bingi kitegeeza nti waliwo olwedde abantu abaali bamulindiridde. Yesu yebazibwe. Ye omulimu gwe kwolwo bw'amala okufuluma ne yeetuulira ku ki? Newankubadde nga teyayega muntu yenna naye agenda ku nnyanja ne yeetuulira, ekigendererwa kye yali akimanyi nti nkola bino byonna neetaaga bantu. Haleluya. Ne Bayibuli etugambye ye ne yeegendera ku nnyanja n'atuula, ebibiina ne bijja nga bimugoberera. Tolowooza nti olwafuluma mu nnyumba nga wano, haleluya, nti olubalama lw'ennyanja lwalinga awoolengera? Nedda. Wateekwa okuba nga waliwo olugendo olunene. Wabula ye bwe yafuluma ne yeetambulira n'agenda ku ki? Naye ate omuntu, haleluya, oba abantu oba ebibiina ebingi byo ne bijjanga nga bimugoberera. Yesu yebazibwe. Haleluya. Newankubadde yali yeetaaga bantu, naye ate weesanga ekyo kyennyini kye kye yali kyaleeteranga abantu
okumanya nti faba etaga ye nokusinga nga ye bwakola ki bwe yetaga ffe. Bayibuli egamba nti bwe yafuluma n'agenda ku nnyanja, Bayibuli tera ebibiina bingi okujja gyakola ki, newankubadde nga yali yeetaaga bibiina by'abantu bijja gyali abategeezi, naye ye n'agenda ku nnyanja. Ekyo kyandeetedde okulowooza ne neebuuza mu mutima, omusajja ono yali kikula kya musajja ki? Yesu kikula kya musajja ki okusinga yeetaaga bantu, naye ate bw'afuluma ennyumba ne yeegendera ku nnyanja, wabula ate abantu bo bennyininyini ne batandika okumunoonya. Haleluya! Abantu bo bennyininyini kitegeeza nti baasula mu kifo okulinaana okumpi we yasuze. Haleluya! Baali balindiridde ekintu kimu, omuyigiriza anaafuluma ddi, kama fa Yesu yebazi, nga balindiridde ekintu ekyo tumulabako ddi oyo. Haleluya! Era ye bwe yafuluma n'agenda ku nnyanja, Bayibuli egambye nti olw'obungi bw'abantu ne babuna ku mwalo wonna, ne bajjula ku ttale, ne kimuleetera n'okukwata eryato waakiri yasembere ku buziba olw'obungi bw'abantu. Haleluya! Kama fa Yesu yebazibwe. Olw'obungi bw'abantu kyamuleetera yali atudde ku lubalama okukwata eryato ye asaabale ku mazzi abantu basobole okumala ekifo ky'olubalama olwo. Haleluya! Kitegeeza nti abantu baali bayitirivu nnyo n'okusingawo. Haleluya! Naye kiki ekireetera Yesu okubeera nga ye Yesu bwe twogerako? Haleluya! Nawe fumiitiriza mutima gwo, wali okedde enkya ng'oyagala, ng'olinako ekintu ky'onoonya ofune, ng'olinako ekintu ky'osinga okuba nga weetaaga, naye nga ne bw'okinoonya buli kaseera tokiraba, ne bw'okinoonya buli kaseera kikwekwese, onoonyeza ekintu ekyo okumala emyaka kiwuze. Haleluya! Naye ng'owuli okyetaaga, kama fa Yesu yebazi. Haleluya! Nga naawe bw'owulira nti oliko ky'oweetaaga, ne Yesu bw'awulira nti akwetaaga, kama fa Yesu yebazi. Nga naawe bw'owulira nti mbutuufu waliwo ekintu nga bwe kitabeerawo tobeerawo, Yesu asingawo okufaayo okulaba omusajja omu oba ababiri nga mukyuse okulekayo amakubo gammwe okukyuka okudda gy'ali, kubanga bwe busuubuzi bwe. Haleluya! Ngereza ku busuubuzi, kubanga omwana w'omuntu amanyidde kubeera nti abeerawo ku lwa busuubuzi, nga bw'olina omulimu nti bw'otakola tosobola kulya. Haleluya! Emmere ya Yesu olumu bamubuuza nti naye mukama waffe gw'atalya kiki, n'abagamba nti nze nina kyendi. Haleluya! Ekyo ekyokulya kyange kwe kubeera nti okwagala kwa Katonda kulabisibwa. Haleluya! Mukama waffe Yesu yebazibwe. Bizinensi ye nga kwe kubeera nti okwagala kwa Katonda kukola ki? Kulabisibwa. Haleluya! Naye Bayibuli etugambye nti ye bwe yamala n'afuluma n'agenda ku lubalama lw'ennyanja, ennaku zonna yakulembezanga kubeera mu maaso ga Kitaawe, Kitaawe asobole okutuukiriza ebigendererwa bye. Oboolyawo ntandise okwogera n'omusajja ow'omukyalo. Haleluya! Newankubadde nga bizinensi ya mukama waffe Yesu kwali kukyusa bantu, naye kikwewuunyisa ate ye yanoonyanga Kitaawe. Kitaawe n'akyusa ebigendererwa ebibadde eby'omwana ne bifuuka bya Kitaawe. Mukama waffe Yesu yebazibwe. Simanyi oba olwaki osobola okukitegeera. Yesu newankubadde ekyo kye yali asinga okwetaaga kwali kulokola muntu, kye kyalimuleeta ku nsi, anyumirwa okulaba ng'enkuyanja y'abantu bamugoberera abeeko by'abagamba babitegeere, naye ye kye yakolanga buli kaseera kubeera mu maaso ga Kitaawe. Haleluya! Ate olwo bino bya abantu be yali oba ekigendererwa kye, ebigendererwa bye, ekyo kye yasinganga okwagala, bano Bayibuli tukirabye ng'etugamba nti ebibiina ne bimugobereranga. Bayibuli etugamba nti gye yagendanga yonna ebibiina ne bimugobereranga. Naye neebuuza, naawe weebuuze,
kiki kyaleteranga Yesu okubeera nti newankubadde yali ayeetaaga bantu kulokola mwana wa muntu naye ye buli kaseera yabeera mu kusaba naye ate okyewuunya ng'ekibiina ne gwayise ne gwatayise nga bonna bamukola ki gw'olina ebigendererwa byo ng'omuntu naye osinze kutunuulira bigendererwa byo oba oli awo n'ekyo ky'oyagala kyekivudde kikwekwese ye Yesu yaddira ne yeefulumira n'agenda ku lubalama lw'ennyanja n'atuula Bayibuli etugambye enti abantu bo nga bajja buki buzi ne bajjula ku nnyanja n'atuula ne mu lyato asobole okubeera ku nnyanja nga tejasobola kukola ki kubanga senga si nnyanja nti omuntu bw'asaabala ku bigere asobola okugwamu naye bandigenze bugenze okutuuka nga bamutuuseeko naye yamanya n'agamba nti nteeka okwesuulira wali abantu bano nze ntuule ku nnyanja nga ndi mu lyato nsobole okwogera gye bakola ki nze ekyokuyiga kye najje mu kino kyekiriwa nti Yesu yaddira ebigendererwa bye byonna n'abijjako amaaso newankubadde nga bye yali asinga okwetaaga n'agatunuuliza kitaawe halleluya Yesu yaddira newankubadde yayita mu mbeera yonna gye yayitamu naye ate okusembeza omwana w'omuntu yali ateekwa kusembeza kitaawe oba olwo omusajja akitegeera Yesu nga by'ayagala okubifuna ateekwa kusembeza kitaawe okubikulira obulungi ebigambo bino nazzeeyo wali weyagambira nti kitange nkukwasa bonna be wampa halleluya nekintegeeza nti Yesu byonna byonna bye yali ayagala Katonda yali ateekwa okubimuwa era ku lunaku olwo yali alipootinga eri mukama we n'amugamba nti kitange bonna be wankwasa sibuzizzaako n'atya n'omu halleluya bonna mbanjula mu maaso go nga bwe wabankwasa halleluya Yesu tatandikangako na muntu yenna bwe yali ajja bw'atandika okuweereza kwe yatandika ali yekka n'alonda abayigiriza kumi na bameka na babiri kitegeeza nti naye kennyininyini okulonda si yali alonda wawula kitaawe yali amukwasa era nga buli gwamukwasizza e gwalinako obuvunaanyizibwa halleluya mukama waffe Yesu yeebazibwe newuunya omusajja asaba omusajja omusolooza wa ssente halleluya n'amugamba nti okuva olwaleero yita nange n'amulesaayo ssente halleluya mukama waffe Yesu yeebazibwe toyinzaku okutunula n'omanya nti kiki ekyali ku musajja ono n'asamba omuwoza w'omusolo musajja yeegaggawalidde halleluya n'amugamba nti ssebo okuva olwaleero tanula okuyita nange gweolaba ekyo nga nobuntu kisoboka halleluya olaba nga ggwe oli ajja n'akugamba nti jangu tugende tusabe ku lwessambi nga n'embeera oluusi ekuli bubi nga mu butuufu owulira weetaaga naye n'olemererwa n'okulemererwa naye weebuuze musajja ono yali ayimiridde mu kisananti ki okusanga omusajja eyeegubira omugagga kubanga toyinza kuŋŋamba nti omuvubi abeera mwavu nedda Yesu yeebazibwe n'asanga Peetero ku mwalo ali mu kwegubira n'amugamba nti olwaleero tandika okuyita nange njagala omumenyereyo abavubi betumanyi wano mu uganda nga bavuba ombuulire nti oyo muvubi naye mwavu halleluya njagala ombuulireyo atya nga mubutuufu omusajja oyo oba omukyala oyo aludde mu kuvuba oŋŋambe nti mwavu Yesu yeebazibwe abo ekikulu ekyo Yesu bwe yasisinkananga n'amugamba nti ssewo okuva olwaleero yita nange n'amulesa obutimba n'amulesa amaato n'amulesa n'ebintu ebirala n'ensimbi nga kozitwalidde halleluya neebuuza ekikula ky'omusajja afaanana bw'ati kubanga bwe tobikuliddwa kiki ekyali ku musajja ono toyinza kutegeera Katonda bwe tobikuliddwa Yesu tosobola kumanya Katonda na kiringanga bw'onaagenda olwaleero n'ogamba omuntu
sijja kwogera linnya nga yankulira okusoloza emisolo mu ggwanga lya Uganda n'omugamba nti okuva olwaleero tandika okuyita nange n'alekawo woofiisi n'alekawo byonna byabadde akola ki ddala ddala mu kutegera kw'omwana w'omuntu kisoboka ekintu ekyo haleluya naye ate bayibuli etugamba nti yaleka obugagga haleluya ddala omuntu oyo abeera mwavu asobola okulesaayo omuntu akola mu by'emisolo asoloza ssente z'eggwanga n'amulesaayo omulimu gwe oyo abadde akola ku mwofiisi eyo n'agamba nti kati kampite n'omwami ono gundi gwe haleluya ekyuma kiwagala kyuma kinnaakyo n'abaganda baalaba ne bagera olugero olugamba nti abagagga baagalana ekire ebizireka ebisige ne ziyitawo obutereevu mpaka kuki kubanga obusige butono haleluya kitegeeza teri muntu mwavu ayinza kwegatta na muntu mwavu bw'onootandika okufuna essente tojja kuyita mikwano emikwano gy'abagagga gijja kukulaba wekka batandika okusembeza batandika n'okulangira mu woteeri oba siringi ebibi bw'olyamu haleluya yesu yeebazibwe batandike n'okulangira akayumba k'osulamu nga bwe kali akatini omuntu ng'otandise okufuna ssente otandika okubaaka embeera y'obulamu yo kennyini nga ekusika katonda bw'atandika okukugula ensinga otandika okulaba ebintu ebisukkuluma levo yo byo byennyini nga bitandika okujja gy'oli nga tomaze kukola ki kino nkyogera kukulaga kisa levo yaakyo yesu mwe yali atambulira bayibuli etugamba nti mwavu naye nze sirowooza ng'omuntu oyo mwavu nti yaswazibwa naye omuntu akoola ab'ebitiibwa okutandika okuyita naye sirowooza nti omuntu oyo abeera muswavu gundi haleluya nti okuleka abo katonda be yali takiwadde kukibikkulirwa haleluya toyinza kuŋŋamba nti nanze bwendi wano somwala eyo ntya n'okubatuukako kubanga bakuubibwa ne mugamba nti lekawo byokola ojje tugende nange mma nteeka okubaako ekyo kyantunuddeko n'asooka neyeekanga n'okwekanga ngenda okwogera gy'ali ngakkiriza muki kati ekyo yesu kyenjogerako nti ye bwe yakuluma mu nnyumba neyeegendera ku mwalo n'atuula nga teyeetaaga kugamba bagagga nti mujje nga teyeetaaga kugamba babonaabona nti mujje kubanga buli kintu kyonna kye baali beetaaga ye yali akirina haleluya buli kintu kyonna abantu kye baali beetaaga nga kiri naye waliwo omuntu nga ne bonaayambala obubi oli ajja kutunuulira amanyi nti oyo lwakweyambazayambaza bubi naye mugagga haleluya ekyo senga kikubeerako gwe gundi nga ne bwolya mukene waati bakuyita omukoga omusajja oyo ayina ssente naye yakoga wala haleluya yesu yeebazibwe kakati bayibuli newankubadde etugamba nti yaswazibwa yanyooma ensonyi haleluya naye musajja ono kitegeeza nti okukola okwagala kwa kitaawe kwali kusinga nnyo okunoonya okwagala kw'abaana b'abantu haleluya yesu yeebazibwe ebigendererwa bya mukama waffe yesu ye yabikweka mu katonda haleluya missioni ya yesu yagikweka mu kitaawe mukama waffe yesu yeebazibwe wali obaddeko awo ng'olina ekyobugagga teri muntu atalina kya bugagga kye yali abaddeko nakyo ne buba mwavu waakiri obeera ne kabodini naye nga ko kavaayo ku lwa mikolo ne bw'obeera mwavu obeera n'akagatto ng'ennaku za bulijjo otambuza bigere lwe bakuyise ku mbaga lw'okambala haleluya ne bw'obeera nga wafaanana otya n'omwavu abeera n'ekikye kyagamba nti kino nkifiiramu haleluya ne gwe tusuubira nti talina abaako n'ekintu ky'alina
nena nogezo kisoka ko ya dorugalo ayizo kufirako. Hallelujah. Kati tuchengeza ko kogira inti ko yoba deko nechirubiri wacho oba necho ugagacho ngakwe mu butufu boba ko wochikumi de ne wola bakana ngakesa za gwe eyitogenda yo nja kukuba ne nga ne bwobokagala kyemanyi obulungi nti olinako kyolina nga naye mu butuufu buli kanaku okikebera nako baluwa lugoye ng'olukeberako emmese teyalulidde emmese nga togulagula butwa emmese wazifuula baana mu nyumba naye ng'emmese neegeza ekulira ku lugoye olwo weefiriza okulya n'okula obutwa nze nina ebintu ewange naye nga neengeza nsanga ng'emmese yakiriddeko ne bwe banga ekisajiddeko nensangako olutaka naye wakiri nnema okulya ku olwo nengula obutwa buno bugana nengula obulala wakiri njiyigga ku olwo paka lwe namala okugitta nange nendyoka nneebaka waba olunaku olumu nasanga akamese nakawulira nga kazannyira mugundi mu suitcase gye ndowooza nti ebeeramu ebintu byange eby'omugaso nali nneebase buno busiterati kati bukyali busiterati mwana wattu kati bufeekenye ebintu. Haleluya. Nagolokoka naye nga ziridde ebintu ebirala mu nnyumba naye ku olwo akamesa ako kyansi yakajjira obubi ne kabaako we kaazannyira nga wutoteekeddwa kukola ki waliwo ebintu byange nanoonya emmese nagitisa mikono okumanya nalina obusungu waliwo ekintu nga wekirimala okutuukako ogenda kugolokoka tebakutenda bunafu nti otasobola kusaba tasobola kusiiba naye waliwo ekintu kyolikoowa bwe kinaamala okutuukako bwekiti ng'ogenda kusaba osiibe. Haleluya. Ng'ogenda kati njogera ku bugagga omuntu addira awantu w'ateresa obugagga n'akumawo nnyo n'okusinga obugagga bw'ateresewo. Haleluya. Abagagga ekibazimbye ebikomera lwa nsonga nti ebiri munda mu kikomera bya bbeeyi naye mwana wattu ayinza okusereka ekikomera n'agamba muzimbi nti ekyo mwazimbye kimpi mukyongerako bbulooka endala. Haleluya. Ng'avudde ku kintu ekiri munda mu kikomera kyakuumiramu naye ate n'ava ku kikomera ekikuuma ekintu kiri eky'obugagga simanyi oba lwakitegedde kino. Yesu kye yakola olw'okubanga ekigendererwa kye kyali kikulu nnyo naye ku lulwe nga olw'okubanga yali akiterese mu Katonda Yesu yeebazibwe yeegenderezanga nnyo kitaawe n'okusinga ebigendererwa ye Yesu by'ayagala. Omanyi kye yakola sinaba kuba mpulira waliwo atalinaba kukitegeera olw'okubanga eky'obugagga kya Kristo Yesu yaliggwe ye buli kaseera yawuliranga amagezi ge ateekwa kwegendereza kitaawe kubanga byonna by'ayagala biri mu kitaawe. Haleluya. Nga gwe w'okuma ky'okumidde ewantu ne weegendereza w'okikuumidde ago ge magezi ge gamu agateekwa okukuleetera okumanya nti bwobanga ky'oyagala kituukiririzibwa mu Mukama oteekwa kwegendereza Mukama kubanga yakituukiriza. Haleluya. Katonda yatuukiriza amagenda gaffe abantu abamufuba okulaba ng'otereza amagenda go gaganya okutereera lwa nsonga eri emu nti atereza amagenda akuuma amagenda go tomwegendereza weegendereza amagenda go n'okusinga agakuuma. Bayibuli ekyogera bulungi nti amagenda gaffe fenna galambuluddwa kuva mu maaso ga Mukama, entuuko zaffe zirambuluddwa kuva mu maaso ga Mukama, naye twegendereza entuuko zaffe n'okusinga Mukama oyo alungamya entuuko zaffe. Haleluya. Kyenva nkuwadde ekyokulabirako ne nkugamba nti nga bw'omanya nti bw'oba olina ekyobugagga ng'okikuumidde w'okikuumidde ofaayo nnyo awo kwawo w'okikuumidde n'okusinga eky'obugagga kyennyini ekyo kikumala okumanya nti oteekeddwa okufaayo ennyo
kungerizo kunkwata ganayo kunkola ganayo ne katonda no kusinga ebigendererwa byo kubanga ebigendererwa byo bikwekeddwa ku katonda omukaga bw'okoona ekikomera kye ayinza okufiirako akuvunaana kwa bubbi n'oba tolina kyobbye ayinza okukugamba nti obadde omenya kugenda kubba nsimbi ze yateeka mu nyumba haleluya ayinza okukugamba nti nina amamotoka gange mu luggya ono yabadde ayagala kugabba naye nga wamegudde bulooka etya emu haleluya kitegeeza nti yegendereza nnyo obukuumi bwe n'okusinga ye kennyini nnyini haleluya yesu yegenderezanga nnyo kitaawe n'okusinga ye kennyini nnyini kyetuva tulaba nti byeyali yasinga okwetaaga ate ye teyeetaaganga kubinoonya haleluya nange njagala okugamba bwe teweetaaga kunoonya by'oyagala weetaaga kunoonya katonda kubanga by'oyagala biri mu katonda haleluya teweetaaga kunoonya ngeri gyonna ewonyaako omuntu akuloga bayinza okuba bakuloze owulya